This is Rock Patilla already in the Abagarwa balunji kansubire nti muri bulunji yonna eyo gye musinzira okubanga ate mujye kumirako mujye baleje mutusizaako engalo olunaku oluwalero mudakikeno yennyini nze abaga kutusako ate nga gakutusako simulala ye FFJ the news anchor olunaku oluwalero nga struggle ekyatuubira ddala ye omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo wali ku Facebook page ye nga agezaako okutulaga ekifaananyi kyawulira muli munda mutima eri mukoddomi we ssaawa eno atakyalabikako gwatamanyi oba mulamu oba yafa wono ye mukulu amanyiddwa nga selekta David nga agobuzaale ye Lule David Bwanika kinajjukirwa nti okuva struggle we yatandika abantu bangi abazze babula abamu nga bagenda okubazuula amayitire gaabwe mwanatunga bafudde ate nga abalala bavaayo nga emibiri gyabwe tegitegerekeka batokyalingibwa mu ngeri emu oba endala avuddeyo n'awandiika obubaka engeri gye yasinkanamu omwana mulenzi ono mwanatunga mbutuufu awulira ennyiike era nga muli awuliranga ye gwe gusinga okubanga abantu bano abagenda maaso okubula babula ku lulwe awandise n'ayogera nga agamba nti engeri gye yasinkanamu omwana ono yamusinkana nga alina emyaka 9 gyokka egy'obukulu era ng'ebiseera bye yamusinkaniramu bye biseera mukyala we yabeerera mu vacation ya senior 6 gwazze agoberera story ya Bobby ne Babi ey'omukwano kigambibwa nti ababiri bano besanga nga basinkananga Bobby hali ku university e Makerere mu first year ate nga ye Babi yali mu senior 6 so Babi we yatuuka mu vacation ya senior 6 yagenda ewa ssengawe ensambya bwacho abeerenga ate mwana tu awumulira eyo ebiseera bye mubijjukira ebyobuvaaka bw'ofuna mukavaako gamba ngenda wa kojje gundi ngenda wa ssenga gundi ngenda wa mama gundi ngenda mukyalo so Babi ye yasalawo n'abeerenga agendako ewa ssengawe bwe yatuuka eyo yasangayo omukulu ono amanyiddwa nga Davi oba David nga alina egy'obukulu 9 gyokka ate nga ssenga yali yamuadoptinga wadoptinzi kakati n'abeeranga afuuka cousin brother way oba okitegeera kwegamba ne babeeranga bakulira wamu mu mbeera eyo Bobby agamba nti omwana ono yatandika okubeera mu makati gaabwe ne Babi mu mukwano gwabwe nga gugezaako kubanga gumakiwalinga oba okitegeera mmwe abaali babaddeko mulaavu ey'ekito mwena mwena periodo eyo mugijjukira nti obeerawo n'omwana abeerawo wakati gendo ngambire gundi ajje mulabeko mutwalire kaswiti ebintu tuwe bityo so kati bw'oba otadde ekifaananyi ekyo omwana oyo yali wakati wa Bobby ne Babi era ye akuze amuyita mukoddomi we agamba nti omukwano wakati we n'omulenzi ono gwatandika okubanga gukulira ddala era nga kyekimu ku byamuviirako n'okubanga asikirizibwa fact being nti Bobby yali mu music industry omwana ono yasikirizibwa okubanga ayingira mu industry era nga wenjogerera DJ Mulambirira DJ Mulambirira ate nga mu kiseera kyekimu sound engineer bwe gutyo bwe batuse mu struggle abadde wamu nabo era nga yabadde sound engineer wa zino zona campaign ze bazze bagendamu nga yakwasaganya ebintu ebyo by'emizindaalo by'obadde obawulirako nga boogererako embeera yonna yonna nga agirimu nnyo yabadde yayiwawo omubiri ku struggle nga ekintu akyagala ate nga ayagala nnyo mukoddomi we nga n'omukwano weguli wabula ayogedde n'agamba nti ekiseera kyatuuka mu biseera bya campaign nga bw'ozolaba nti abantu baabwe bazze babula ne bwe twogera banubianiri bakyali mu mera kigamba nti ennaku z'omwezi nga 12 nga tubulayo olunaku nga lumu okutuuka ku kalulu omwami ono yazingwako ewuwe emagere mu makage ne babeera nga bamusalako ekiro wabula bamusalako bagira mu kamotoka kano aka drone akakatira okubanga kabuzaawo abantu era ng'ono basooka kumukuba bamuyisa bubi oluvannyuma batyo ne bamusonseka mu kamotoka ako ne babeera nga bamutwala agamba nti ono tamanyi gyali tamuwulizangako bagezezaako n'okunoonya naye bibasobedde tebamanyi gyali ate naye ali awo oba nabo bali awo tebamanyi oba mulamu oba mufu oba kitegeera koza ababula abamu nga bwe nkugambye mu ntandikwa eitha bakomawo nga balamu oba bakomawo nga tebalabi nga babaafa omubazuula buzuzi mirambo tuzze tubalaba wano nga babateekako rest in peace bwatyo asabye omutonzi abeere nga at least yonna yonna gy'ali amukuume nga amulamu kubanga ye agamba nti asaba busabi kintu kimu kyokka abeere nga amuwulizaako tamanyi oba gy'ali mulamu oba nedda kwegamba embeera yo eruyi eyo yo yeeraliikiriza tennaba kubanga etereera bonna abaakwatibwa twongera okubanga tuba banja munange babeere nga bateebwa otherwise people are dying mu bintu ebiri awo nga tebalina musango gwe bakoze guli awo
Mumawulida amalala waliwo ebbaluwa egenda maso kubanga ate etambula ku social media nga kigambibwa nti eno yavudde wa muwala wa Bobby ne Babi omuto asemberayo ddala amanyiddwa nga Subi. Ebbaluwa eno abangi bagisomamu ne bagitankana ne bagamba nti tayinza kubanga Subi ye yavuddemu ebigambo bino, bagamba nti waliwo omulala eyagiwandiise naye gwe kyolina okumanya nti abaana ba .com baana bagezi nnyo bavaamu ebintu byobatobasuubira. Ebbaluwa eno kanji kusomere mwana tunawe wewulirireko. Baluwa egamba bweti: Dear Dad, how is my sweet mom together with you? My life is never the same ever since I left you in the hands of Museveni. Dad, I can't stop crying because Shadrach is always crying. Kampala is always crying. Dad, why are you so silent? Dad, are you still alive? Dad, why? Please, Dad. All over the news, we could watch you in a narrow death escape and my heart could cry while still in Uganda. Why are the soldiers all over our home in pictures over the net? Do they want to kill you? And please don't go out of the house, hide in my closet. My dad, I love you so much, but now I don't know how you are. Days have gone when we don't hear from you. We have taken time minus seeing you. What is going on, Dad? I thought you wanted us to enjoy life, yet it was a hidden plan, Dad. My mom, please tell Dad you two to come and stay with us. Who will raise us, please? Dad, that's Miss Subi. Yo wetyo bwe gamba. Gagamba nti abuzaako mama we ni tata we. N'abagamba nti tasobola kulekera okukaaba okuva we yaleka mama we ni tata we mu mikono gya Museveni. Tasobola lekera okukaaba olw'ensonga nti alaba bakulu be bakaaba. N'ekirala nti omutima gwe gujjudde amazigo olw'ensonga ku TV yalabanga kitaawe nga almost atambulira mu kufa, oba okitegeera. Era yeebuuza nti oba bali bulungi, neyeebuuza nti ye abasirikale ababeetoolodde ewaka waabwe balengera mu bifaananyi ku social media bakolawo ki, neyeebuuza nti baagala kumutta. N'agamba mu taata we nti abeere mu nnyumba tafuluma, waba asobola agende yeekweke mu closet ye. N'amala n'agamba maama we nti agambe taata we baveeye Uganda bagende gye bali. N'ababuuza ye bwe banaba bafudde baani abagenda okubanga ate babalabirira. So ye ebbaluwa bweti webadde ndooza y'ensonga lwaki abasinga obungi bagamba oboolyawo Subi si yagiwandiise olw'ensonga nti erimu ebigambo ebikulu oba ebigambo eby'ekikulu. Naye nga bwe nakugambye nti abaana b'omulembe guno baawukanira ddala ku baana b'omulembe guli. Abaana babeera bato naye obwongo bwabwe busaza kimu nga kibiditigi. Wenna alina omwana ali mu size eno, you can tell, you can relate. Abaana mubeera mbategeera. So kisoboka okubanga omwana oyo ebbaluwa eyo ye yagiwandiise, naye nga yo yannaku nga bw'ogiwulidde ekwasa bukwasa nnaku. Otherwise mu byonna tetulina kyakola okuggyako okwongera okwekwasa Omukama Katonda, cause ekintu to twakiyingira twakitandika dda tukirimu wakati, tetusobola kubanga tudda mabega wabula okubanga tetusonga mbere. Atakumira mpera leka yongera okubanga abankumira, mubere bulungi, mbagala nnyo, mweraba.